agamba nti bazadde bange balina bukatonda obutono small gods. Tinaye ate njagala bakyalirako. Naye Dr. Wentuuka eyo nzikirizibwa okulyayo ku mmere sanze mukaddayo kyeza kasooli awo nzikirizibwa okulya kasooli oyo. Ate balinayo obuyumba buli obutono bwayise bu small gods. Masabo. Masabo mundoza mu musogo olutufu n'Oluganda. Alina amasabo. Naam. Bazadde be galina ye yasiramuka. Amasabo kirala n'emmere kirala. Wanje? Amasabo kirala n'emmere kirala. Naam Doctor. Kati emmere teri related na nzikiriza z'abantu. Tufulaba nti ojja kusanga emmere ng'agirimye ye bumaali. Ate Joseph agirye. Osanga emmere nga agisimbye ye Joseph. Ate gwe Haji ogirye. Ate ogigule ng'olina musanyufu. Yes, kati emmere kirala. Tewali relationship wakati wa mmere n'amasabo na nzikiriza z'abantu. Kati tolaba fone Uganda. Tulina emmere gye tujja ebuyingi. Naye nga abayindi ba Buddhism. Nzikiriza zaabwe. Buddhism. Basinza bifaananyi abamu basinza nte. Naye kati basmati ng'otugaana okulya basmati gwe batuweereza. Olwokubanga abamulima ba Buddhism ba bubumbe. Okiraba. Kati tulina emmere endala eva China. Abo nabo ba Buddhism nnyo. Ba Buddhism abo ba Confucius. Nzikiriza zaabwe mbi nnyo ffe tetusobola. Naye emmere kirala n'enzikiriza ndala. N'ebintu bye bakola mu makolero nakyo kirala nnyo. Bakati batuweereza bino ebyo byennyini bye tukozesa. Biva mu makolero gaabwe. Babikola si basiraamu. Nzikiriza zaabwe ndala nnyo. Engoye ze twambala ziva eyo. Ababikola balala nnyo. Naye ate ffe tebitugaana kugira kubikozesa. Kale kati bw'obeera ne bazadde bo nga balina amasabo. Tekigaana kugendayo. Ate bw'oba ogenzeyo ogendayo na projects bbiri. Project esooka okubalambula n'okubayamba mu bwetaavu bwe beetaaga. Bayinza okuba beetaaga ku byokulya naawe obongeremu. Beetagayo kasukaali. Beetagayo akanyama. Genda nako. Kateeke mu mmotoka. Osobola okuyunga oluganda oluyongera odunyweza. Holide. Bayinza okuba beetagayo kasukaali. Genda nako. Gula akaceere. Bw'otagamba nti alina okuba balina amasabo sijja kubagulira ebyo. Ntuufu Dokita ate okinyondera. Osobola okutuuka ebyo byennyini by'oguza ate ne bafumba ebyo. Bo babiguze ate ne bafumba. N'olyako ebyo byennyini. Projekiti ey'okubiri kubategeeza nti amasabo si matuufu. Muli ku kikyamu. Matuufu si matuufu. Ekituufu kwe kusinza bw'okubeera kusinza oba kusaba oba kwegayirira oba kukulaajana Katonda eyatutonda ffenna. Wali. Gyali. Yatonda ffe abantu. N'atonda ensolo. N'atonda emiti. N'atonda amayinja. N'atonda ensozi. N'atonda ennyanja n'ebiwangayo byonna yabitonda. N'amagini yagatonda. Oyo yasaana okusinzibwa. Bwe kubeera kulaajana yasaana okulaajanirwa. Ne bwe kuba kusaba bugagga yasaana okusaba obuki? Obugagga. Atubaleka bulesi kubanga balina amasabo gwe n'ojja kinola tabula sinedda. Ogenda kutuukayo just kubabuuzaako n'otambula. Nedda. Neri ensonga olino gye koonangako mpolampola. Kubanga responsibility yo gwe ng'omwana. Kubanga obitegeze abalala. Ng'otandika kubabo wa anzira ashirataka al-aqrabina. Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yali abinnyonnyola yatandikiranga ku babi ab'omu nnyumba ye. Teri wa mu nnyumba ye asinga taatawo asinga maama we. Asinga baganda. Abaana bo. Kituufu. Kati ab'okumpi b'otandika nabo. Okay. Yes. Kitegeeza omulimu gwe waba tekimugaana agendayo mmere girye naye nakali kayiseewo nti banaye obuyumba buno. Okugyako emmere gy'otasobola kulya. Ye mmere nga obusiraamu bwagiziyiza. Kati nga enva waliyo obusiraamu zaagaana ziri haramu. Obusiraamu tazirya. Kati ng'embizi obusiraamu talya. Kati nga kalannane. Ensolo efudde yokka tewali agisazeeko, embuzi efudde yokka, ente efudde yokka, endiga efudde yokka, kalannane. Oba yeetuze eyinza okwetugirayo ku ki? Mu nnimiro eyo wagisibye okulya.
niye tugire eje batomedde nefa bofi oba bajitomedde good accident nefa bofi nefa bofi oba good mu kinya kati omuganda waffe yalibanga abuuza ku bingi nti dokita wali abantu abalina amasabo nga wali emikolo olusi gye bakola ne bateekayo emmere ebiki nti bali mu kusalira katugambe bali mu kusalira abakatonda baabwe masabo gaabwe yes kati eyo akkirizibwa ogirye eyo nayo agitera ku mabbali agireka agyesonyiwa byabali kibibi barakallahu fikum